Zino zimu ku nnimiro ezikoleddwa mu Buveera mu bitundu bya Nakabago mu kibuga ky'e Mukono. Abalimi b'omu kibuga kino basimba enva endiirwa ssaako n'emmere. Ebimu nno ku birime ebisimbiddwa mulimu ennyaanya, obutungulu, lumonde, muwogo, nga bino babitunda mu kibuga Mukono ne bafunamu ekigulira Magali ddiba. Wiliba Force Kigoye agamba nti yanoonya emirimu ne gimubula kwe kusalawo okwetandikira ogugwe nga munono mwafunye ensimbi esobola okumuyimirizaawo. Nonnda akaveera nenzija nenkateekamu ettaka nensimbamu ekikolo kimu. Bwe nalaba nga kikutte nengamba kino kisobola okukola. Kakati nengenda nengula ennyaanya 2 wali ku Fairland nembako wenzikamulira nentandika n'obuveera buno bwe mulaba wano ku lubalaza nenteekamu ennyaanya ezo nezikula nezibala bulungi. Ate ye Flavia Namusoke y'omu ku baganyuddwa mu nteekateeka eno nga ye alima nnyaanya na butungulu. Bino byatunda mu kibuga Mukono n'afuna ensimbi. Ng'omukadde basisobola genda kugula byakatale buli lunaku birinnya amadaala buli lunaku birinnya amadaala kale binnyemerera. Sente ezo ze twagalira ddala zidde ku urban farming, zidde ku mirimu gy'olaba ng'abantu bagikoze nga girabikako tuyiteyo nga tulambula ng'olwaleero bwe tulambudde. Mubaka w'ekitundu kino Betty Namboze Bakireke yagamba nti abalimi nga bano balina okuwagirwa kubanga emmere tekyagulika ate nga n'ensimbi tezikyalabika. Ayagala abakadde nga Namusoke gavumenti ebakwatizeeko basobole nabo okweyimirizaawo.